manya ka bamtasiwara pe Geoffrey nga nkolera ku Gaba Road nga nenga obuzaale bwange buli bwe Masaka Kalungu District kolanga kondakita mazemu emyaka esatu ebizibu bye nfunye kuba kondakita kwa buli muntu yenna takutwala nga wavunaanyizibwa akuyisaamu amaaso kale buli omu nakana akana nekakumanya nekakuvuma ate nga tona kyakakolera kati awo biri abo ebityo bwe bityo byabya biwaze naye birungi bye nfunyeemu nsobodde okuba nga nsevinga akasente kemba nfuna akatonotono ako essaawa enke tukatambuliramu okuba nga ngendako omukyalo eyo okuzimba ku biyumba kuba nga nteekamu ebisolo byange ebitonotono nayo bye nsobodde okukola ki mbe nga mpuluvinga mpola mpola.